Ekigo kye Nsambya kyasalawo okuzimba ekizimbe eky'ebyobusuubuzi okuyambako okuliikiriza emirimu gy'ekereziya. Kati ekizimbe kino Ssaabasumba Paul Ssemogerere akitemedde evvuunike ery'okukizimba n'okusonda ensimbi ezinaakola omulimu guno ku mukolo ogwetabyeko abakristu ku kigo kye Nsambya. My brothers and sisters, that God will bring this construction to successful completion. Oluvannyuma akulembeddemu emmisa mu ennyamiriddo olw'ebikolwa ebyokwetirimbuza emmundu ebisusse n'asaba abantu okwesabira. Waliwo okweraliikirira n'okutya, obaolyawo kwekolere nabo okwekuba amasasi ali n'okuwa abalala by'obeera nti be baleese omusango gw'okwavuwala. Yeebazizza bonna abawaddeyo ku mulimu guno, asabye abakwasiddwa omulimu obutakola kaligweramu eyo. Tusaba Mukama ssente ziyike nnyingi mu biseera bino, ate n'abantu abanaayamba babeere bangi, n'abazimbi baduzimbe ku sipiidi entuufu. Ssaabakristu w'ekigo kino Edward Sali ayogedde engeri gye bagenda okunoonyaamu ensimbi. Tusuubira okumaliriza ekizimbe kino mu myezi 18 nga kisuubirwa okuwemmenta biliyoni 3.5 billion. Omugenyi omukulu abadde Rose Muyingo, mukyala wa minisita Jesse Muyingo, nga ku mukolo guno awaddeyo obukadde 10 okuyambako mu kuzimba. Omubaka omukyala ow'eyibanda Jane Baino Mugisha naye awaddeyo obukadde 5 n'asaba n'abalala okugudduukirira. Naye nze ne famire yange twatudde ne ngamba wadde school fees fees tuzimaze, naye twagala tuzimbe. Y'omubaka wa Lubaga South Aloysius Mukasa Talton Goldi yenyamidde olw'embeera eri ku ddwaliro lya KCCA ekitebi nga n'abasawo basuse okutuuka ekikeerezi abalwadde ne bakandaalirira. Kyokka abasawo bamubuulidde nti basula wala era ne bamusaba okubazimbira ku mayumba okumpi. Okusoomoozebwa okulala kwe balina bye bikozesebwa ebyekekwa. Kubanga we get drugs every after like 2 months. But the drugs we get cannot sustain the client load we have. Alambudde eddwaliro kyokka n'akizuula nti tewali kamera yonna eraba bikolebwa nga ne wabaawo obubbi bw'eddagala kizibu okubuzuula. Twetaagisa security cameras mu ddwaliro ery'ekitebi. Eddwaliro ery'ekitebi eddagala eririweebwa ddagala tono nnyo, n'okuzimba ekikomera lwansonga tufunyeemu okutya nti oba n'eddagala ettono erijja wano bayinza okulibuusa ekikomera. Abalwadde basabye abafunire ku ddagala kubanga bo abasawo we bali. Ne batukebera, dokita n'atulaba obulwadde n'eddwaliro nga temuli malagala, ne bagamba genda ogule buguzi bweru. Omubaka abagumiza n'asaba gavumenti okugula ettaka okwongera okugaziya eddwaliro lino okubawonya akanyigo. Ate n'okulijja ku levo gye liriko ye Center 3 lyefuuke referral hospital ng'ebitundu ebirala byafuna mu kisooko. Ebyo nga biri bitya akulira lotale mu Uganda ne Tanzania, Gavana Pistaremwa akuutidde bana lotale bulijjo obuteeremeza mu bukulembeze ng'ekisanja kiweddeko. Abyogeredde bwe bajja ku mukolo ogw'okukyusa obukulembeze bwa lotale club ye bwe bajja ku mukolo ogwetabyeko na lotale. It will rise in year X and we have challenges in X plus 1 and it will arrive to rise again in X plus 2. What will have changed are the leaders. Ani nyesije alondeddwa nga president aze mu bigere bya Judith Nyongereza. In solar water power there was a PDRE project. Yaliko speaker wa Buganda Nelson Kawalya, district governor dako Francis Ssemwanga, Mike Kennedy Sebalu wa district 9213 bambaza ninyesige ebitibwa ebyobwa president nakuba n'ebirayiro. We appreciate you and we shall build on to what you have done. Talemwa amsibiridde ntanda n'alabula bammemba kukweruma aluma.